Moses Kasibante yali omubaka wa Lubaga North nga yasaba wandisi w'ekibiina kya Advocates for People agamba nti Professor Patrick Ogwange yayiya COVID-X mukozi wa Mbarara University of Science and Technology ng'eno yunivasite ya gavumenti. Kino kitegeeza nti COVID-X ddagala lya ggwanga kubanga yunivasite eno eyimiriddewo ku nsimbi za muwi wa musolo. Twakola etteeka mu mwaka gwa 2014 lye tuyita Industrial Property Act, nga mu tteeka eryo ekitongole kya gavumenti bwe kibanga kyekikozeseddwa omuntu okutuuka ku kintu kyonna, oba azudde motoka, oba azudde eddagala, oba azudde ennyonyi, nga yeeyambisizza ekitongole kya gavumenti kyonna, oba ttendekero nga yunivasite, oba ekitongole byonna bye tumanyi ebya gavumenti, tebifuuka bibye. Tumwebaza era twagala yunivasite mulikogonayizinge profesa w'amaanyi nnyo, naye eddagala lino si lya Ogwanga, lya bannayuganda banne. Bano bagamba nti Profesa Ogwanga alina okukkiriza nti yunivasite y'e Mbarara yamu ebikozesebwa n'ensimbi okukola akalagala ka COVID-X. Era omulimu ogwo n'agutambuza bulungi, naye bw'alaba gunaatera okugguka omululu ne gumukwata, eddagala lino n'aliwamba n'aliteeka mu kampana ye eri private gye bayita Jenna Herbals Limited. Ekintu ekyo bwe twakizuula ne tutegeeza Honorable Kasibante nti oyina point era tugenda kugenda mu kkooti. Mbarara University of Science and Technology era nga ekozesa looni okuva mu banka y'ensi yonna. Looni eyo yakusasulwa abayi b'omusolo ba Uganda bonna, abazaale n'abatali bazaale. Twagala kkooti etusaasire tuleme kusasulira ddagala, ate tumale oddisasulira oddikola, ate tuligule ku muntu obuntu yagenda kute nga ffe abalemereddwa okufuna eddagala eryo tufa tuggwawo olw'ekirwadde kino. Richard Omongole ngono munnamateeka wa Jenna Herbals, ekitongole kya Professor Ogwanga ekikola COVID-X, agamba nti bano abatuteeyo omusango beenoonyeza byabwe. These are excited people, just excited busy bodies that have been affected by the long period of idleness and inertia and probably looking for what to do, because I have seen that most of the cases and whatever they are saying is based on speculation, not hard facts. Okuva eddagala lya COVID-X lwe lyalangirirwa ng'eriyambako mu kujjanjaba obulwadde obuva mu buwuka, nga ne COVID-19 mw'omutwalidde waze wabaawo okusika omuguwa wakati wa Professor Ogwanga n'abakulira yunivasite kwani alina obuvunaanyizibwa ku ddagala lino. Omongole ategeezezza nga bwe waliwo enteeseganya ezigenda mu maaso wakati wa yunivasite ne Professor Ogwanga, wadde era nga Professor ono akola obutaweera okufuna obwannannyini obw'enkomeredde ku ddagala lino.